Alright, thanks for being on Project Media TV. Nkugamba nti echo okola kya manyi okubango chato ko medeko. Atingo liking a no following a no commenting a no commenting a kugamba nti echo okola kya manyi nyo. Gwe mulimo ogwa manyi omanyi wan Project Media TV. Twasala okubanga tuba servinga. Gatuba weleza bulungi nyo mu nkola engeri yo nayina esanide okubanga mufuna mauli agaka gwawo. Agakatagana ku baserebubo. Sina chindi Mugwanga lineno, mpozi nebwedu uwe gwanga. Atera, nofuna ni exclusive interviews. Mauli gona gona agawa neno. Kakati nino, bada ate nkusaba unzikirize. Male ato, okusombera eguli lili neno. Lienyini nyini, elimazo okubanga lisa iningiwa no Project Media TV. Okubanga lisa lao, okubanga liweleze kwa abantu bafemwe. Namwe abali kata abali Jordani, namwe abali Saudi Arabia. Esaka zino wenjo gerida. Omuyimbi Khalifa Aganaga avuddeyo ku nsonga z'okukuba Fresh Daddy oluyi. Khalifa Aganaga emabega kawo kigambibwa nti yakuba Fresh Daddy oluyi. Ne Khalifa Aganaga avuddeyo n'agezaako okubanga atangaza mu nsonga ezo. Khalifa Aganaga nnyonnyodaga matino bannange. Bannamawulire ne ba promoter just bansibyeko matugambo zikundi sango. Nze Khalifa Aganaga sisobola kuba muyimbi wange gwe nasigninga bad character tekiriyo. Khalifa Aganaga nzigula bannakozibwa n'empisa. Abitex ne munne bajjo events abo be bakulembedde ekikookoto ky'okuliisa abantu enjiri mu nze yakuba Fresh Daddy oluyi. Bane nsikubangako ku Fresh Daddy oluyi. Oluyi bane nze nakozibwa n'empisa. Bye bigambo Khalifa Aganaga obedda bye yeewozaako nga gamba nange tamukubanga oluyi. Just ba promoter abo bolaba be bataddewo ekibeera ekyokubanga baagala okusiranya n'okubanga abantu bamuma akalulu mu lubaga jagenda okwesimbawo. Khalifa Aganaga bambize ensonga zayogeddeko aye agamba nti nno mbu ye takubanga ku Fresh Daddy Louis just ba promoter ne bannamawulire be bagezaako okubanga batekawo information eyaabwe namukuba oluyi. Naye nga kale Khalifa Aganaga bato bagambye fano Project Media TV katuleta mawuli yamala obere ng'ate ogafuna bulungi nnyo tugenda kubanga tuba updating every time mwebale nnyo mwebalire ddala.